Mbaniriza ku channel yange. Leero ngenda kubeera nga mbalaga batya osobola okubeera nga obekinga keeki ewaka ng'okozesa olusennyente n'obeera ng'ogyenjoyinga ne famire yo. Tuli mu kaseera k'abaana kubanga bali mu luwummula, so osobola okubeera nga keeki eno ogikola once in a while ne mubeera nga mugyenjoyinga n'abaana. Bwe gwe mulimu gukusosa ku channel yange nkwaniriza, tewerabira kubeera ng'osubscribinga, likinga video onyiige kade. So ze zino bye ngenda okubeera nga nkozesa. Ninamu eŋŋaano, ninamu amagi, sukaali, blue band, amata, baking powder n'omunnyo. Tandika ne blue band oba prestige obeere ng'omugattamu. Bw'oba obadde toyagala kubeera nga okozesa blue band oba prestige oba nga tomuyina, nakolako dda recipe ebalaga batya osobola okubeera ng'okola keeki eya butto yokka era eno yennyini nga tukozesezza blue band. So tandika okubeera nga omugattamu. Nabadde nina jjiiko 5 ze zabadde zirimu, so yabadde tawera yenna kubeera jjiiko 16 kuba jjiiko 16 eno tablespoon kiba kikopo kya butter oba kiba kikopo kya prestige. So kyabadde tekiwera kwe kusalawo okubeera nga nakozesezza jjiiko 5 ezabadde zisigaddemu ne ngattawo butto ejjiiko 7. Then oluvannyuma gattamu sukaali otandika okubeera ng'owisikinga. Then mu process awo ng'oli mu kubeera ng'owisikinga osobola okubeera ng'ogattamu ne vanilla n'ogenda maaso okwongera okubeera ng'otabula. Vanilla ono ateekamu smell ennungi n'abeera nga keeki agiwunyisa bulungi. Then tandika okubeera ng'ogattamu amagi. Amagi gano gaba ga kuzimbulukusa keeki, gaba ga kubeera nti gagigattamu naye okubeera nti ewooma. So genda maaso obeere nga omikisinga, ogagattamu 2 oba limu nga bw'ogenda omikisinga paka nga tufunye bata eri creamy bulungi nnyo nga teriimu mpulunguse nga ne sukaali yenna yemikisinze bulungi. Nakolako video eya bu cupcakes era nga nkozesezza eno lwennyini recipe, so nja kubeera nga gibalekera mu description box nti osobola okubeera ng'ogikozesa ng'okozesezza butto oba obadde toyina bata oba obadde toyagala kubeera ng'omukozesa oba blue band. So osobola okubeera ng'okozesa butto n'obeera ng'okola bukeekisi buno. Abaana babwenjoyinga nnyo, ate akagari k'ekintu tuli mu luwummula osobola okubeera ng'abaana nabo oba involvinga ne mubeera nga mubekinga keeki ewaka. Buli omu n'abeera nga yeekolera shape ye, n'abeera nga yeekolera ka design ke nga bwe nakola mu cupcakes. Nja kubeera nga video ngibalekera mu description box olabe bu designs, bu patterns obw'enjawulo bw'osobola okubeera ng'oteekako eno zebra cake. Eri mixture of chocolate ne vanilla cake, so ewooma nnyo era abaana bagiwoomerwa nnyo. Then oluvannyuma nga mixture yaffe eri fluffy bulungi nnyo nga eflowinga temuliimu mpulunguse, tandika okubeera ng'ogattamu amata ogende maaso obeere ng'otabula paka nga yeetabudde bulungi nnyo. Then oluvannyuma tugenda kubeera nga tutandika okumikisinga dry ingredients. Zino mwe mubeera eŋŋaano, mwe mubeera baking powder, mwe mubeera omunnyo. Singa ebadde keeki ya njawulo endala ng'owetaaza okubeera ng'oteekamu ginger powder era naye oba omugattamu wano n'obeera ng'omumikisinga, cinnamon n'obeera ng'omugattamu wano, baking soda oba wamukozesezza okusinziira ku recipe naye obeera nga kati omugattamu n'otabula bulungi. Then oluvannyuma tugenda kubeera nga tuzimikisinga dry ingredients tubeere nga tuzigatta ne wet ingredients tubeere nga tumikisinga okufoominga bata eya keeki. Teweerabira kubeera ng'onyiga kade, kubeera ng'otaninga on notifications zo obeere notified bwe mba nga mpostinze video empya. Bwe wonyiga ku notifications genda mu maaso era ng'omaze okunyiga kade obeere ng'onyiga ku all notifications oleme kubeera ng'omissinga out ku video yonna gye mba ntaddeyo. Nakolako keeki gye tuyita oba marble cake ng'era mbalaga engeri gy'osobola okubeera ng'okozesa colours ez'enjawulo. Osobola okulaba nti bata already ali agonze bulungi nnyo, taliimu mpulunguse, then mbeera ng'omudividingamu equally. Kino osobola okubeera ng'okikola ng'okozesa either ejjiiko oba ng'okozesa ekikopo oba eggiraasi. Then oluvannyuma muno omulala bata omu tugenda kubeera nga tukola chocolate cake, ng'eno chocolate cake ogattamu bugasi cocoa powder, nakozesezza ejjiiko 4. Then obeera ng'ogattamuko ku mata amatonotono kuba jjukira oba ogasseemu already cocoa powder, so eba tejja kubeera ng'eflowinga bulungi.
nga eri eya vanilla gye twasoosesa, obeera ng'ogattamu cocoa powder ono omikisinge paka ng'olaba nti kkala evuddeyo bulungi eya chocolate. Singa weesanga nga cocoa powder obadde okozesezza mutono, osobola okubeera ng'oyongerakoko akajiiko akatono, then ogende maaso obeere ng'omikisinga paka nga bata eno ekyusa ekkala bulungi nnyo. Nga bw'omikisinga bata, funayo entamu ogigattemu olusennyente, making sure nti entamu eyo nnene bulungi nnyo, nga paani gy'ogenda okubeera nga otuuzaamu muli eri ejja kuba ejjaamu, gigatteko ogibikkeko bulungi nnyo, ogireke ebeere ng'ehiitinga. Kye kino kye tukola nga okuhiitinga oven. Then wano obeera ng'ofuna paani gy'ogenda okukozesa. So kino kikulu nnyo nti paani gy'ogenda okukozesa erina kubeera nga ntono ku ntamu egenda okubeera ng'ebeekinga. So obeera ng'ogigiriisingakoko ne bata, oluvannyuma osobola okubeera ng'oyiwamuko n'obuwunga, oba osobola okubeera like eŋŋano, oba osobola okubeera ng'ofuna baking paper n'obeera ng'ogikozesa. Kino kubeera nga kikuyamba keeki obutalaalira wansi oba obutakwatira wansi ng'otuuse okubeera ng'ogiggyayo. Then tandika okubeera ng'osikoopinga eggiiko emu ku emu eya buli bata nga bw'omikisinga oba nga bw'ogigattako, ogiwaamuko akadde n'ebeera nga espreadinga, n'osobola okubeera ng'ofuna ate w'oteeka endala. Kino kye tukola kwe kubeera nga keeki ogiwa print eyo eya zebra print, nti ebeera zebra ebeera n'akeeru n'aka-black, but ffe wano tukozesa chocolate ne vanilla, so n'obeera ng'ofunye print eyo gye tuyita eya zebra cake oba marble cake. Then osobola okubeera nga bw'oba osazeewo okubeera ng'okozesa colours ez'enjawulo, nga bata eno wagyawuzzaamu emirundi ng'esatu oba ng'ena, n'okozesa mint eya green, n'okozesa pink colour, n'obeera ng'ofuna colours ez'enjawulo, ng'era n'obeera ng'ogiwa flavour ey'enjawulo. So oluvannyuma ng'emaze okubeera nga keeki omaze okugiteekamu, making sure nti olekawo room w'enaazimbira kuba eba erina okuzimba, then osobola okubeera ng'osalamu n'akati okubeera ng'ogiwa pattern ey'enjawulo oba design ey'enjawulo. Osobola okubeera ng'okozesa patterns ez'enjawulo nga ziri ze nakozesa mu cupcakes. Nja kubeera nga linki ngibalekera mubeere nga muzekkaanya nti osobola okubeera nga ze designs z'owa keeki etali eno. Then oluvannyuma nga entamu yaffe emaze okubeera ng'ehiitinga bulungi nnyo, kuba mulimu munda already kati eba eyokya, beera nga keeki ogituuzaamu. Osobola okubeera ng'akozesezza box nga zino ze tusibira ku mmere, so n'obeera ng'ogituuzaamu bulungi nnyo. Oluvannyuma beera nga kuno kungulu oba obadde entamu terina kisaanikira, funayo olusaniya obeere ng'osena amanda amatonotono, nago obeere ng'ogagattako kuno, otandike okubeera nga obeekinga entamu ogizzeeko kuli eri. Ekirungi ekirimu eno method nti teweeraliikirira kubeera nti keeki enaasiriira. Olusennyente kye lukola lupreventinga entamu wansi okubeera ng'esiriira, ate ne keeki okubeera nti tesiriira. N'ekirala nti olusennyente luno lwe lulinganga olutransferringa heat ebeere nga etuuka ku keeki eno wansi. Nti bw'oba tokozesezza lusennyente osobola okubeera ng'okozesa omusenyu, oba tokozesezza musenyu osobola okubeera ng'okozesa omunnyo, nga bwe nabalaga mu keeki eya marble ng'obeekinga okozesa omunnyo. Kye kimu ne ku cookies nti osobola okubeera ng'obeekinga okozesa method y'omunnyo. Osobola okulaba nti already keeki egenze ezimba, so beekinga paka nga keeki eri ready. Kw'omanyiza nti eri ready, funa akati oba akambe obeere nga ogifumitamu. Singa akati ako oba akambe kavaayo nga kali clean bulungi, kiba kitegeeza keeki eyidde bulungi, ate ng'ogireka awo n'ekuulingana bulungi nnyo. Oluvannyuma osobola okubeera ng'ogisaavinga mu ngeri yonna gy'oba oyagadde okubeera ng'ogisaavingamu ne famire yo. Bw'eti bwe yavuddeyo. Eno recipe gye nakozesezza yavuddemu ne bu cupcakes obulala bungi, obwa chocolate bwe nakoze, obulala obwa vanilla. So osobola okubeera ng'ogikozesa ewaka. Si yo yokka keeki eyavuddemu, keeki yabadde nnene. So oba obadde okozesezza nga box oba ntamu ndala, oba ojja kuvaamu ne keeki ennene ddala ewerera ddala okubeera nti ekumala ne famire yo. So osobola okubeera nti olaba keeki bw'eti bw'efaanana, yayidde bulungi, eri soft, ebeekingiddwa bulungi ng'okozesa olusennyente. So toweetaaga kubeera ng'ofuna oven, kubeera ng'obeekinga keeki, okubeera ng'okola cookies oba n'emigaati ewaka. Thanks for watching. Until next time, don't forget to subscribe.